NRM manifesto. Emyaka ebiri egiyise okuva gavumenti reality enteekateeka ya Parish Development Model, Ministry ya Science, Obuyeeyi ne Tekinologiya ezze ekola okunoonyereza ku ngeri enkola eno gyeganyuddemu bannayuganda mu bitundu bya Bukedi era ng'ebyakazuulwawo biraga nti abantu ebitundu 82 n'akatundu kamu ku buli 10 abaatwala ensimbi za Parish Development Model baziteeka mu bulunzi bwa nte ate abantu 9 n'ebitundu 7 ku buli 10 baziteeka mu kulunda nkoko abantu 6 n'obutundu 3 ku buli 10 mu kulunda mbizi ate abantu ekitundu kimu n'akatundu kamu ku buli 10 baziteeka mu kulunda mbuzi kino kye kiwaliriza Minisita ya Science ne Tekinologiya okuteeka omusomo eri abakulembeze abali mu nteekateeka eno okulaba enkola eno gyekozeemu mu byalo eby'enjawulo olukungaana luno lwetabiddwamu abakulembeze mu disitulikiti ya Kibuku Budaka ne Butebo saako ba RDC basede bazi disitulikiti abakulembeze b'emiruka n'abalala era ng'omugenyi omukulu abadde Minisita wa Science ne Tekinologiya mu woofiisi y'omukulembeze w'eggwanga Dr. Monica Musenero. Mu lukungaana luno kitegeerekese nti abamu ku batwala ssente za Parish Development Model tebaazifunamu era nga wano Minisita Musenero wasabidde abakulembeze abali mu nteekateeka eno okwongeramu enkola eya sayansi kisobozesa abantu okugifunamu. Kati nga sayansi ono ekisooka kw'abantu okutegeera ssente zino eza PDM nziteeka mu ki ne ziryoka zinviiramu omugaso. Kati baagenda okulaba nga bamuwadde ssente ye agambye nze ngenda kulima kasooli aziteese mu kasooli tezivuddeeyo. Wadde ng'abasinga ku batwala ssente zino mu disitulikiti zino baziteeka mu bulunzi kizuuliddwa nti enteekateeka eno teyinza kujja bantu mu bwavu olw'ensimbi ennyingi ezeetaagisa okutandikawo ebimu bye baziteekamu. Naye omuntu kati nga musaidi zino ez'obugwere n'omugamba bugambi nti embuzi temuli ssente awakana naawe kubanga atunda nkoko n'agula embuzi naye enkoko zizimba ekyobugaga okusingako embuzi. Buli miliyoni gy'oteeka endala mu kofi ekuwa emiliyoni endala 5. Buli miliyoni gy'oteeka mu muceeri ekuwa obukadde 2. Deni ente oteekamu miliyoni n'ojyayo. Minisita Musenero era asabye abakulembeze Bukedi okukolaganira awamu mu kulwanyisa obwavu bwe baba akubbulula maka mu kitundu kino era n'asaba n'abatwala ssente zino okuzikozesa obulungi. Temuddayo ne mutuula kaweefube bw'okulaakulanya ebitundu byaffe bya Uganda naddala ekitundu kyaffe kino ekya Bukedi kisigadde nnyo emabega. Twetaaga tukwate n'engalo bbiri Bukedi ebeere united ate nga egaagawala. Ssentebe wa disitulikiti y'Ekibuku Muhammad Nakeba ategeezezza nti wakyaliwo obwetaavu bwa gavumenti okuteekawo amateeka agalambika abantu ku mirimu gye balina okukola okusinziira ku disitulikiti mwe bava kubanga enteekateeka za gavumenti ezisinga tezigenda kubaganyulwa. Nalongo Farida Nakaiza, Nelson Gonsia, BBS Telefina.